Esogoleddwa n'obwegendereza. Wamma mwana waffe Nina! Itawe mmanga zinangaziwa Kila muntu pachidumu. Kila wazenga kilemana Bananipesa twendoluzazya bewa bewa kila mundu wakitomila ndikule bina Itawe mmanga ebitombeza zinangaziwa bema bema kila mundu pachidomo. Omukokyo gunyumira bugaala bumyumyu ng'omanya nti ensolima munnange yakuwoomerwa akatonto. Bwe buno obudde kitonto gumbya nnyonyi engajja bwe zitandika okulangalira ne zitandika okuvaamu obuwengewenge ebiddirira munnange biba byakasiini n'okutandika kutendereza nti ate ani atandise okuwangiza. Kino kye baviirako bamukuba nsudi okutandika okwewaana nti nze ngibaddeko ne ngimaamirako okukira oluwengere ng'olutandise okuvaamu akapinki. Byonna bijja kuba bwe bityo, ffe tetujja kudda mu byamaziribano ng'omubyawo nga nti ekibi kigwana wala nti ate ye ku bubi bw'aliko baamuwongawa. Tetutudde nti tibbwa mirimu ze yatuula endejje mukkirize ne bino ebyaleero tubyasa obuko omwenno munaabironda ate obukukkululu. Banange bagamba ekigwagwa bwe kitandika okwambala ensaanikiro munnange nga Kajabaga atandika okutereeza ku Nnaalongo ng'amugamba nti gwe wagaala obugali bamukookoowe. Koye! Eddosola bwe tatandika okutandika okumera oluwere atandika kuvaamu kagangaganga. Ebyaddira byali byakukuniza Namasala. Bagamba nti awomeka omusala yatandika okutendereza nti munnange ate omukomazi yatenze nno ebidirira biba byakwewa obuwungu. Bagamba awoomerwa ennaka yeerabira omunufu gw'akajanjaalo olwo munnange n'atandika okungula ekigaaga okujjuza ekyagi. Ebyokunywa bingi naye osobola okwevundirako okunywa munnange aka tasika mouth bw'okanywako n'olyoka owulira omunufu ogukatuddemu. Ebidirira munnange otandika kutenda nti ate gw'onyweddeko akabingibingi batandika okugamba nti ate ani akubye omuwomeko nti waakiri anaatenda omudoli gwa Nakamata okusiiwa nti ate ani akubye kagaliba nti bwali bwa buwala n'atandika okuvaamu akapinke. Bannange Kapa Kati wuuno tumuleese. Tasika Mouth akugambye nti omuyimbi Kapa Kati munnange yeemuludde bubwa n'ava ku babadde bamuteekamu akasimbi kama Ivan ne munne munnange Arafat. Baabano batandise okuba nga batandise okunula kawondolowodolo ng'oluwongo otandise okutenda abakanga. Bannange bagamba nti Nabunnya bw'etandika okwatula munnange ng'omanya nti esiima erukooto okutandika okugivwabiira ate n'alinnya ekiri eri munnange yatenda obuwanvu bw'ebunegezo entaligita enzino ntandise ogirinya ku nkomba alikomagedda. Fungua mutulekere obubina.